Omuduumizi w'ekitongole ky'amakomera mu ggwanga Dr. Johnson Byabashereje atuuse ku Vision Group etwalabukedde famire ku ssaasadde z'okuma kino ekibinja ky'abaserikale baakulembera. Bano baaniziddwa akulira kampuni Robert Kabushenga n'avunaanyizibwa ku ntambula y'emirimu gy'abeesinde nabo. Baalambuziddwa ebitongole ebiwerako okuli ekyabukedde olupapula. Lady Embodics ne bakubira empula ez'okutonda. When we started, this building didn't exist. This building was built in 2004, purpose built as a newsroom, as what we call a newsroom, and it's laid out with infrastructure and the sitting. Well designed for news, news operation purposely. So let's go and you have a look this way. We have put in bagena mu Kampala Sun, Aban TV, Nebukede TV. Oh, nada mchume chupimpa pulangene, wewe unyizo mtindo. Ogwe chiriko. The paper comes as one continuous sheet up to here. Then there where you see the scissor there. It folds it into the way you see a newspaper. And then it tears the pages. Tears the pages. So that they come out as individual pages. And that it automatically. Then they run through here. Now we're going to see the next stage. Byabashaija asiimye Bukedde Family olw'amuliga yagasomesa eggwanga n'okuyigiriza bannansi enneeyisa ennungi okusobola okwewala emisango. Dr. Byabashaija agambye nti amakomera gajjudde abantu abazzi b'emisango egy'okuka basenyera abaana abatanituuka batunasa emikutu gy'amawulire nga gikulemerwa mu Bukedde. Girwana ennyo mu kwanika ekizibu kino. Our basic mandate is to really transform these people who are brought to us so that they come out as good citizens. And the new vision has consistently and persistently portrayed that. Even yesterday, I think I read something in the new vision about reputation. And that's why when I called my PRO, I said, no, we have to go and salute the new vision, see how they do their business, and see what we can copy from there, because you have been quite outstanding. Byabashaija ategeeza nti makomera gaakulembera abasirikale 40,000 kyokka nkuba n'ebitundu 55-10 balindiridde okusalirwa emisango nga ku bo 13-10 emisango gyakuba basenya baana abatanneetuuka. Ono ategeeza nti emikutu gy'amawulire n'eggwanga okutwalibwamu kino kizibu kinene kino okulwanyisibwa. Asiimye Bukedde Family olw'okutunda omudusi w'emisinde Steven Kiprotich ekimufuddeyo ettumi nga kino kiyambye nnyo n'okutunda ekifaananyi ekyamakomera. Giving us an unprecedented profile as far as sports is concerned. That is just one. I cannot put a price to that profile you gave us with Steven Kiprotich. Byabashaija akigumiza nti ebintu ebikolebwa Vision Group tebisangika kuba ewa omuganya abantu babulijjo okutuusa eddoboozi lyabwe eribe kikwatako. Ye Kabushenga yeemye okwongera okukolagana n'ekitongole ky'amakomera naddala mu ngeri ey'okukyusa abali basibiddwa ku makomera okufuuka abantu ab'omugaso mu bitundu gye babeera bazze. This is my chicken. Thank you very much. Good. I hope it is less than 100,000. It's probably less than 50,000. Okay,